Omukisa gw'Omukono gw'wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour engano esinga okubeeyo omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Omukisa gw'Omukono gwo era nkuleetedde ekirowoozo ky'omwami Brian Tracy, etteeka eryo lyayita The Law of Expectations. Etteeka ery'okusuubira. Whatever you expect with confidence becomes your own self-fulfilling prophecy. Nkaddamu. Whatever you expect with confidence becomes your own self-fulfilling prophecy. Kankivunule bwe nti, buli lw'obeera n'okusuubira nga wekkiririzaamu, okwekkiririzaamu okwo kukufuukira obunnabbi obw'obuwanguzi. Kiki kyategeeza Oluganda? Ekyenjawulo nti obunnabbi buno bwo butuukirira kubanga olina okusuubira. Era nti oteekwa okubeera mu mbeera ey'okukyusa embeera yo, endowooza yo, olyoke osobole okubeera nga ogenda mu maaso. Kyokka ate bw'obeera nga tosuubira, ofuuka omuntu agenda okubeera mu kunyigirizibwa okwenkomeredde kubanga tolina ssuubi. Era abantu bangi buli lwaggwebwamu ssuubi waliwo ekijja ne kiyingirawo, ky'ekyokulowooza n'okutwala nti obulamu tebukyalina mugaso. Naye olunaku lwaleero Oluganda nkukubiriza nti beera n'okusuubira ate era nga wekkiririzaamu. Ekyo kijja kukufuula ng'ofuna obunnabbi mu bizinensi yo, osobole okukulaakulana mu mulimu ogwo gwonna gw'okola era gw'otaddeko engalo zo, ng'okola ng'olina okusuubira nti embeera yo ey'olwaleero ey'enkya si bw'egenda okubeera, naye enkya okugikyusa olina gitandika kati. Ooluganda, tukole ng'ate bwe tusuubira kubanga Katonda ajja kuwa ekisa n'okusaasirwa. Tukole. Omukisa gw'Omukono gw'wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour engano esinga okubeeyo omutindo. Ntake Bakery Company Limited.